abatuza bawanga lile kisinga alikisangwa mugombula ye Masajja machi ndye Sabagabo wa Kiso district balajanye olw'emya ala ejazibikira nga mbudde buno amazzi ganja alira mayumba gabwe botuka mbitundu bino amazzi ge gakwaniriza gali mbantu olw'emya ala ejajulamu ebitaka ekitadde n'obulamu bwabwe ku bunkenke ono tumusanze agezaako okuyoola ebitaka ebiri wakati mu kkubo okusobola okulaba nga abayise basobola okulikozesa. Abatuuze bagamba buli nkuba lwetonnya gujabagira. Abamangi nnyo babaddira emyala ne bagitunuza ne waffe wansi gatukosa nnyo gabeeramu kasasiro nga mungi nnyo ate nga bannami be bamuteeramu kasasiro. Naye ennyumba zaffe zikosebwa kati zikosebwa naddala agafuluma wano gatukosa kati bwe gagataka agafuluma wano kuba okuva wali ku kkubo ew'omugenzi ntumwa baagata baateekawo ekidumu kyatunula eno waffe. Bategeezezza Sauti TV nga bwe bazze balaajana eri be kikwatako naye nga tebayambibwa. Ffe tutula ba MP nsuubira nti gwe mulimu gwabwe okujja okutubuuza tukosebwa kuba enkulaakulana tujya. Tetula bakansala yenna CLC ti omulaba okumanya nti abantu bo b'okulembera kiki ekibanyiga. Golabula bitulakita era kati tulakita olwanduuzi oba baadde bafunye mawulire olwaliro zikomye okukola naye waggulu awo na waddewo ekitaba nga gwe batwala owa pikipiki bwagwamu tasituka. Balaze nnyiike eri abantu be baalonda okubanga nabo tebabayambye. Amazzi ndowooza basituka busitusi ne bagamba kati tugenda kukola kino tebiri ku pulaani. Twagenda ne twekubira enduulu bakansala bonna teri yali azi buli omu agamba byammwe. Kansala w'ekitundu kino tetuyina kye yali atwogeddeko ku y'amazzi gano tayina. Era tebayitangamu kumanya ki amazzi gatukosa gatya. Tebayitamu kutubuuza bwe gatukosa. Abalala bawadde amagezi ku ngeri gye basobola okuzimbamu emyala gino. Tusaba mulanga amazzi waki bwe gatunuzeeko eri tusobole okwetaasa kuba gagenda tukuba. Wabula okugamba nti bwegati baabagala bawano nti bandibadde bazimba ebintu bino gabeera nga ekya ddala munda ebigabeera nga tegalabika bwegati wano kujjamu kuba omwana yasobola okukuba bwati n'amazzi gano ne gamusammukira oba n'alinnyamu ate nga si mayonjo. Byola Gabriel, Kurasa TV, Omunyo.